Full figure mwina masawo nga mweraliikirivu byansusso eri omukulembeze w'eggwanga ogenda kubanga byonna obiraba masawo ate ensonga za Rema Namakulani Nyamuto ne Eddie Kenzo nabyo bannange tebinaba ate kugwa mudra ne Winnie Wamami ate nabo ensonga z'okubba oluyimba bikutte wansi ne waggulu mugamba mutya mwasibye mutya abantu bange Patricia Sita Rose naye ayina kyagamba okansubire muri bulungi ba mikwano ng'enkola yaffe mbasaba video no mujimpere like era n'ensaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Sylvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigene mu notification bell olemesubwanga byonna byemba nteekayo wano ku Sylvia News Extra nenyongera okusabira mwe mwenna abalwadde abakosefu tisaba ekisa kya Mukama ate ekibatuukeko ba mikwano Sheikh Hamad Kakayire onono nga musomi wa dduwa era ng'akola ku nsonga z'amaka oyagala kugenda bweru business zote zitambula bulungi mukubireko ate munnange ku namba y'essimu weeryawo ofune ebisingawo Jennifer Full Figure Nakangubi muyina masawo ng'ate asaba omukulembeze w'eggwanga His Excellency Yoweri Kaguta Museveni awummule kyokka ate amala ne yeebuuza waawummula ani agenda okudda mu kifo kyembuye waatunulatunulamu alaba tewali muntu ddala ate ayinza kusobola nga omukulembeze w'eggwanga kyabadde akola kale katusooke tulaba akataano Museveni twandyagadde awummule teeza kamera yange twandiyagadde nnyo President Museveni awummule ku njagala gye tumwagalamu zinjagala jjabere bibadde ebigambo bya Full Figure nga yagamba asaba muzeeyi awummule naye ng'ate yeebuuza awummule ani agenda okudda mu kifo kye kale ekyo nammwe ate kibalekedde musobola okukimbuulirawo mu comment section muzeeyi waawummula ani agenda okuddako nga Full Figure kye yeebuuza bwe tweyongerayo ewa Rema Namakula bannange ono ye kyeyalabira ku kisaawe kya Hamu ndowooza alifa takyerabidde obulamu bwe bwonna eno akya eno afudde wa Eddie Kenzo eno bayimbye Kenzo eno biki ate ow'amawulire naye tamufuukidde ow'amawulire nga mbuuza Nyamukenzo Nyamutolo ngenda kuba mbatuusako wano akatambi naye Rema mukyala wa mpisa era ye abyesambaza era interview egenza okugwa nga tayogedde ku kintu kyonna ekikwatagana ku Nyamutolo ngenda kuba nga bateerako ate era kino kyekisemba ekyomukyala amanyiddwa nga Nyamutolo buli kibuzo kimbuziza tolina kyotambuziza webale ekyanyamutolo tukingudda atamala awidan ekyenyina okugamba ekyomwami kyendabye ku Rema Namakula bambi ye mukyala wa mpisa talina budde bulingiriza bajjabe afa ku mudaala gwe ate ne bajjabe nabo ne bafa ku mudaala gwe kale we tuli mu sayidi ezeyo bwenkongerayo bano nno baagalana era nga kimanyikiddwa nti bakamala emyezi 2 gyokka nga bali mu laavu nga woolabaawo naye mwana muwala yakase oba yagambye mwana mulenzi nti nze wamma bino by'oŋŋamba I love you so much ebyabulikana ku nze sigenda bikkiriza bajja kutwala naku zino ebiwala bingi eyo ebyetenga ate ebinyirira ebiyina endoddo z'obubina kwotadde n'amaaso nagamba nze okukakasa nti onjagala tugende omubiri gwo gwonna ogujjuza ettatu zange munnange mwana mulenzi n'agamba yii ate ekyo nakyo olwaki maama nedda sikikola omulenzi kwe kugenda n'asalawo omubiri gwe gwonna ne bagujjuza ttatu ne bagujjuza ekifaananyi ky'omuwala nga woolabaawo yina n'omulenzi abadde alumizibwa munnange omuwala munnange dadi biki ekibadde awo nga mwana mulenzi bamuteekako ttatu ekifaananyi ky'omwana omuwala naye maama ekisinza okuneewuunyisa baakamala myezi 2 gyokka ofundwako nti oba kaliwadde babadde bamazeeko omwaka naye myezi 2 ng'oba omulenzi oba papye naye munnange nno omwana muwala kankutegeeze era omuvubuka ne weeteekako ekifaananyi ekyo nga baakumubba bamubba abaana b'ennaku zino bo bali balaba edduka bwe tweyongerayo ne Patricia wa Sita Rose oba abanjugu beetuumira ennaku zino wa Victor Rose ate munnange alabiseeko bw'atyo bo bajjaji batandise doggasala munnange ayongedde ate okulumya munne ono gwakola naye bukomedi kale bwenkongerayo eno ewa Zahara Toto maaso awo muyina ate munnaye ng'awa ensonga ze lwaki yasazeewo ate ajoyininge Sita Times era agenda kubeerako nga DJ naye ayina ensonga ze lwaki yava ate mu byamawulire ngenda kuba mubatuusaako nammwe ate musobole okumwewulirirako tweyongereyo n'agaleero banange alina byayogedde awo buye ebbanga lyamaze ebyamawulire alina kyabifunye ayisa point nendabanga seeyongerako olugambo lukoledde emyaka meka 5 okuva ku Spark nenduyingiza kusanyuka
Mukitegera kyenjogerako, you reach a point no feeling ng'omuntu nti tolina kyeweyongere. Oli awo ogenda kubeera awo okumala emyaka 10 ng'okola ekintu kimu. Really? In this economy? Era nze kyabasaasidde nnyo. Bibadde ebigambo bya Zahara Toto oba abaajugo baakazaako erya DJ Zato munanga agambye ye kimala ebbanga lyamaze mu lugambo yasookera ku Spark TV ate n'egi yali talina kiyalufuna muntu kiba kirungi n'okyusaamuko ewala ndowooze munange naye kwe kusala ate eddiiro bwe nkuzaako eno ewa Sandra Liyani ate mulowooza olunaku lw'ejjo tewaliyo mu husband yamuyiyemu emmotoka tetunaba kumutegeera bamu bagamba musiraamu ono yamuproposika abalala bagamba alabika ate Crystal Panda kwegamba tetumanyi ani mutuufu eyamuyiyemu emmotoka nga woogiraba owamayi n'essanyu eryamubaddeko libadde lyamwoki wagonja kale wetuli ate mu sayidi ezeyo ogutali musango bwe nkuzaako eno ewa Mudra mwana muwala amanyikiddwa nga Karosikai ono nga yavuddeyo olunaku lw'ejjo n'alabikirako mu kamera ez'enjawulo ng'alumiriza omuyimbi Mudra okulya ssente ze $2.7 munange oluvannyuma lw'okumulimbalimba nti bagenda kuyimba bonna kyokka ye n'amuteeka ebbali ate n'asalawo ayimbe n'ewini wa mami akatambi kayina maaso awo Mudra olwamugudde mu matu n'atandika n'akubira omuwala amasimu ag'okumukumu ng'amutiisa naye n'omuwala amugambye ssebo nze ebyo byontiisa baabintiisa dda tugenda kulepuka ntiiro ng'ompadde ssente zange obanga onzirizizza oluyimba lwange. Kati gwe Sami yawandiika oluyimba yaluwandiika wa? Nze siri kwagala kumanya buno nti mpandiise ennyimba nnyingi nga hiiti ziri ennene olwo lutasobola kufuuka. Kati gwe mbuzi osobola okuva ino yasama ekinnyiizizza credit yange gikwata simagigabira mulala okitegeera nkulabye ku interview. Sami yawandiika oluyimba lwe yawandiikawo waba teyateekamu linnya gwe beeramu ani yakola oluyimba olwo oli musiru yatembu oli musiru kituufu naye tosiri wala nnyo okusukka okuba gwe ogenda labe ojja labe ebizibu gwe wambo tomanyira mwana kyemuva mu ntama nze gwe agenda osooka ofuna gwenkutidde kotadde obubbi kotadde n'okwekaza wamala okunkuba sente zange muli ku sente zange entuuyo zange ze natobera oli ku wini wa mami oli gwe walonze eri muli ku sente zange ze nakuwa promoting oluyimba lwange ku mannyoko oli kumanyirira kale kasajja goli kabi atawe kaseko ogamba kantu mukasaala naye bwaba mulina gye mulaze oba ku interview akasoka kagala amapeemu obudde nsaale kale osaalira ki mukama katonda kyovula ajja kusembya nnyo okufuna manjagala merenga gwani asobola okuteekako mutto gwe toyina mpisa oyasama sebo obudde bw'omala ng'ogamba Sami yawandiika oluyimba lwange ngenda ddujjayo ngenda ddusa wansi genda medio yasame buli kyoyasama ate mwena ne banno ogenda mmanya nebe bwe wefuula asaalasaala mb'osaalasaala juma 15 olunaku gwe ebyokusaala biveeko ku mutima gw'olina kusobola n'okutta omuntu tolinamu bwa katonda bwamu ono just obika mu bisitifaananyi bange olina kalogo kasajja gwe kalaba olumwa bulijjo mpulira bakwogerako nze nga ndowooza mzeeyi weyitava piisi gwe manjagala merenga gwani asobola okuteekako mutto gwe wawaani sente z'okuwandiika oluyimba gwe wawaani ate ofaale tugenda labagana kasa ninaddemu kasa demo zonna weziri tofaayo nagambye ekyokuntiisa kijje mbongo obwo tolina kyoŋŋamba naawe gwe Katumba gendako omugundi musajja ale bakuteereze bulungi weegolole otandika otambula straight olyoka oyogere nange omanyiro ntandikidde ate kusaidiza Mudra ne Karosikai wetutuuse buli omu aweereza munne ebisongovu nene mwana muwala agamba Mudra nze tonkanga kange ebyo byonna byontiisa baabintiisatiisa dda kale wetuli mu saidi ezeeyo bwe nkongerako eno bannanga abantu balina emitima emibi ono nno nga wakika nekyakawulira bubi ndowooza nga muganda we ng'ali bulungi buli we beebaka nga yajja ekiraasumulula amazzi gonna nga gagenda ngenda kuba mbatuusako wadde akatambi era nze munzikirize mbasa
musiibulire wano omukama abampeere kyonna kyemusinga okwagala naye nga abantu emitima emibi gyaki eyakusinza aba yakusinza mwagalize ate munange nawe mukama akutemera amakuba amalungi kale ne bannange ebipipa abantu tebaswala kati mulaba oyo gayajja weewuunya nno mumanyi tumumanyi as a family tumumanyi naye yazze bulungi nnyo mulaba ndowooza n'asooka n'ayitawo okwo n'agenda. There are so many things omuntu asobola okudda n'agamba nsonga ki eyinza okunteesawo kamera waka wange naye ogiraba nze bazze nga bakola ebintu bingi nga mbiraba neewuunya nga talina okweganga olina engeri gy'otosobola mulumba mugamba nti yeggwe biki kati nensalawo mbeera n'obujulizi bwange nembulaba kati omulaba yayiseewokko n'agenda n'amalayo n'akabanga nga kugamba alaba agenze bingi ebiza ebibeerawo naye ab'enganda emulabanga tukyusiza mu mbeera n'engeri gye tuba treatingamu temutunenya mwe mutuleetera okubayisa bwe mutyo kati wuuyo najja weewunye n'oteekamu transport wo okuva gy'ovudde n'ojja ng'ekigendererwa kyo kimu kusumululako just ogwo omutwe gwa taapu kusumululako ogwo omutwe gwa taapu iyo n'akebera n'alaba n'anyoola n'amala ogusumululako kati awo mami wange n'awulira ekikoona ndaba omanyi abakazi n'adduka olwo ng'awulidde nti oli azuukuse kuba kamera eweereza alaati kati awo yawulidde kamera ng'eyogera kuba eyogera n'akola ki n'adduka awo munnange wayiseewo egundi nga omanyi maama yadde alina ozuukusa muto wange abadde yeebase n'amuzuukusa n'ajja ne bagasiba naye bantu mmwe mutuleetera okubeera ab'emitima emibi mutuleetera emitima emibi kati oyo bw'omusiba nga ab'enganda banyiga okola otya ekintu ng'ekyo era biki naye sookolabe kye yakoze okiraba sookolabe kye yakoze kati imagine senga maama mu nnyumba yabaddemu yekka amazzi gaali badde gagenda nga ffe tuddamu eyo bbiiru oka asobola okuba nga yazze kima katw agenda akatunde afunemu ezaawala giw'olunaku but imagine muno gw'otulugunya omufunamu ki bannaaye twebeereremu bamikwano bino ebintu by'ensi tebitwemazaamu ndoozi olabaawo maama najja ne muganda wange ne basiba amazzi kale n'olabanga olumu owulira ennaku ku mutima olw'ab'enganda abatalina magezi naye kambabuulire nze nakoowa ensi kubanga temulina kye mugenda kunnyongerako mu nsi manyimu abantu ababale maama wange abantu babale saagala bamentioninga nja kufa n'omuntu nze kati oyo bw'ogenda n'omulaga of course osobola bw'ozoominga feesi ye etegeerekeka feesi erabika bulungi naye kati n'omutunuulira n'olabanga Sheeke Hamad Kakayire ono nno nga musomi wa dduwa era ng'akola ku nsonga z'amaka oyagala kugenda bweru bizinensi zo tezitambula bulungi mukubireko ku nnamba ye y'essimu eri awo ate wamma weefunire ebisingawo era gwe wenna ayagala okulanga naffe wano ku Sylvia News Extra ennamba weeri awo ya WhatsApp mukwano ate jangu twogere era ebisingawo.